Obutwa bwamufukide kansa. Lawyer wa Bobi Wine Anthony Wameli. Esawa yonna yetaaga esala yo. Gwe na josinzira okubanga uwe komide kumukutu. Okusobola okubanga update zona eziba zigenda maso mu ggwanga lyattu Uganda. Ozifuna bulungi nnyo. Era nga tugamba subscribinga onyigena akade. Osobola okubanga tosubwa gulire lyonna. Yes, onako lwalero amawulire gannaku nnyo getukuleetedde olw'ensonga nti omukulu amanyiddwa nga Anthony Wameli ngono ye National Unity Platform Lead Lawyer, fenna gwe tumanyi omukulu ono nga y'omu ku basajja abaavaayo ne basobola okubanga balwanirira eddembe ly'abasibe naddala abaana abasinga ba political prisoners. Naye omukulu ono kyaddaaki kigenze okubanga kizuuka ng'omukulu ono embeera gy'abadde azabeera nayo, embeera y'okuba nti abadde alumizibwa mu lubuto okumala emyezi egiyise, era nga mu mbeera eyo badokita wali mu Boston oba giyite medical center emu eri mu kibuga ekimanyiddwa nga Massachusetts, kyaddaaki bavuddeyo ne bagamba nti omukulu CANCER Wameli ayina ekirwadde ekya colon cancer. Alias bowel cancer, iranga ekirwadde kino kyekimubala embirizi kyovola abantu basalawo ne bamuddusa wali mu ggwanga erya United States of America. Iranga guno osigwe mulundi ogusooka n'omulundi ogwasookera ddala okuba nti bamuddusaayo. Fena tujukira mu July 2021 omukulu ono bamuddusaayo ne basobola okubanga bagezaako kubanga bamutereeza. Naye yavuddeyo ko nayogera kwemu ku radio ezili e Boston nasobola okubanga agamba abantu nti ye ng'omuntu bakizudde nti alina stage 4 colon cancer, era nga mu mbeera eyo cancer ono kitegeeza ki okuba ku stage 4 nti atambula mu buli tissue y'omubiri mu buli organs nga liver. Ne kigambibwa okuba nti era kansa ono asobola n'okutuuka mawuggwe oba ne mu nnyingo asobola okuba nga atuulamu okusobola okuba nga akusensera wenna. So Wameli yavuddeyo n'agamba nti ye ng'omuntu yatandise treatment era agezaako okuresponding obulungi. Era bambuuzizza nti bills zino azikwasaganya atya? N'avaayo n'agamba nti bills zino abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne basobola okubanga bamukwatirako yadde buli lunaku zeeyongera, naye ye ng'omuntu famire ye esobodde okubanga emuyimirirawo. Mukulu ono Wameli famire ye ajjukira musajja musumba era nga kyaki ye bagiyita Ebeneza eri wali ekanyanya. Omukulu ono Wameli famire ye bambi bakoze ne WhatsApp group emu basobole okubanga bambi bamusabira, omanyi omukyala we musumba n'omukulu musumba. So bakoze group erimu abantu ab'enjawulo bagezaako kubanga basiiba we bamusabira asobole okubanga ateerero lw'ekirwadde kino manyi kye bayita cancer. Cancer si siriimu, cancer si malaria, kino ekirwadde kirala nnyo muganda wange. So we baba tebakusabidde eyiyo bayinza osima, naye ffe tusaba busabi omukulu ano asobole okubanga ateerera bulungi yadde ekirwadde kikambwe nnyo neffe tumanyi ajja asobole okubanga akivunuka kubanga ebirungi byakoze bye bingi, waliwo ekintu ky'okola ne kikwongerako emikisa gyo. So mu bintu byakoze Katonda asobola omutunuulira n'agamba omukulu ono akamuweeyo omukisa omulala. So ku PROJOURN Media tugamba bugambi ge mawulire ag'ennaku oba updates ze tukuleetedde, era likinga, commentinga mwattu osobole okubanga era subscribinga osobole okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda tuzisubwa.